الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونوره، فتحه ونوره ونصره. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونوره ونصره، ونعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت، حسبنا الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Amatendo amajjuvu agataliimu bukendeevu era agatakaayanirwa ga Allahu tabaraka wa ta'ala. Oyo Allahu tabaraka wa ta'ala nannyini kubeera nga mugabiriza eri ebitonde bye, eyazibizza obudde ne tubeera nga twebaka mu mbeera y'emu, n'abeera nga abukeesa ne tubeera nga tuzuukuse, nga tulimu abo abazuukuse. Eri omwana Adamu nga yasuze bubi, teyakombye ku mpeke ya tulo olw'engeri emu oba endala, anti munnange Allah yamuleetedde ekigezo kyali nnyo. Erinnyo lyasuze limuluma, toyinza kulumwa linnyo n'ofuna otulo. Allahu akbar. Omulala Allah yamuleetedde ekigezo kya mwana yasuza akaaba, anti yafunyeemu obulwadde, noonoonyawo omugobera nga toyinaawo, ng'olina kugumiikiriza oba otulo tugaana tugaane. Ya Allahu tabaraka wa ta'ala, buli omu abaako n'embeera mwaba yakeeserezza obudde butya bwe yayise mu kiro. Abaana Adamu bangi nga mu butuufu baba beebasa ekiro omutulo ne beebaka budde buzibye, naye nga bangi olwayingidde obuliri ne batunula mpaka ku makya. Subhanallah. Kyova bakugamba nti soma ku dduwa ng'ogenda okwebaka. بسمك اللهم أموت وأحيا. وسمك بجانبي يوم وجينا مطلو أتفو بقرا عن غوي وسو ينوزو غوم سيرامو كفرين غوي تيكا تيكا كوبان عن يشرو كشي تامو وانا توسي تامو ويجارو كاكا سام ويشرو شوام واتشي زيو وشيرا بيرانيو مبيران غوي مسويبا nyinaffe yagenze n'afunamu obukozefu
Sawa Allah mususe. Allahumma. Niya gambi nti nali nze ekiro kibeere nga kiggwaako. Nagamba nti nagambye bulijjo ekiro kiwanvu bwe kiti. Nenga banadamu olugwawo. Webaka bwebasi. N'otuuka oluusi n'eswala okuyitako n'ogamba nti nze yaakagwawo budde bukedde. Mwana tw'oba waakagwawo nga tolina kizibu naye bw'oba n'ekizibu ebiseera ebisinga olaba ng'obudde tebukya. Mbeera efaanaganako bw'etyo tusaana okubeera nga tumwebaza Allahu tabaraka wa ta'ala. Kubeera nga tuyisa mu mbeera ezifaanaganako ng'ezo. Oluusi nga weebaze tolina buzibu n'ozuukuka nga tolina buzibu ab'ennyumba yo tebalina buzibu. Ng'olowooza ki kiddako genda ku mulimu gwo kumakya. Tumwebazangako nti alhamdulillahi rabbil alamin. Era kuba manyi edduwa ezuukuka n'ogisoma. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur ti ay Allah nkwebaza alhamdulillahi alladhi nebaza Allah wange oyo ahyana anzirizo obulamu kubanga bangi abazukusenga sibalamu bangi kubebasenga balamu ne bazukukanga bakolola bangi abebasenga balamu ne bazukukanga tebakyasobola kwezuukusa sina kindi omulala yebase mulamu mukeesa ku makya nga Allah yamujjulutte kyova omwebazaako ng'ozuukuse n'omugamba nti alhamdulillahi alladhi nkwebaza gwe Allah wange ahyana anzirizza obulamu ba'dama amatana oluvannyuma lw'okubeera nti gye buvuddeko awo katono mbadde mu bafu wa ilayhi nushur naye mpa obujulizi nga nkakasa nina kwetereeza wa ilayhi nushur gy'oli akaseera konna gye ngenda okujulizibwa n'obeera ng'olaga okusiima kweri Allah omusiraamu tewandizuukuse buzuukusibwa otyo n'obeera ng'otambula butambuzi oba olina kye weerabidde olina mukama wo ayagala okubeera nti omulago obuwulize mu buli kigere ky'obeera ng'ositeepinga ng'ogenda mu maaso ku buli nsonga ekutuukako okugifunamu empeera beera ng'otuukiriza obuvunaanyizibwa obwo obwakusomesebwa nabbi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam butya bw'atulambika kubanga yatulambika ku buli nsonga yonna ozuukuse soma edduwa ogenda kutambula soma edduwa ogenda kulya soma edduwa bisimillah wa ala barakatillah soma edduwa y'okulya kuba oluzuukuse ogenda kunoonya byakulya biri byakoze biweddemu ebitali bya buvunaanyizibwa bigenda kufuluma eby'obuvunaanyizibwa omubiri gwabigabanye wakati mukubanga weebase eriiso ne litwalako haki yaalyo enjala ne zitwala haki yaazo omutima ne gutwala haki yaagwo ebyenda ne bitwala haki yaabyo ebiwoowoolo mawuggwe ng'olwebaka ate Allah nakukolako saaviisi endala kyova olaba nti okuwummulamu ate oluusi kuzza obujja ki kuzza obujja omubiri ogamba nti weebakeko oluvannyuma obeere ng'otereera si kutereera butereezi Allah aba aseetinga system edde mu nnomo obeere nga ogenda okukola by'okola ng'oli mulamu naye kyandikulembedde bye tukola kubeera nga tusinza Allahu tabaraka wa ta'ala wama khalaqatu ljinna wal insa illa liyabuduun atugambye nti saatonda majinni yadde abantu okugyako okubeera nga mbatonze kubanga bansinza so si kubeera nga bakola byabwe byokka kubanga saaviisi gye mbawa bwakoowa ennyo abanga ataazuukuka enkya abanga obukoowa n'abugabanako n'enkya oba olunaku oluyise naye Allah waakisa nti olugenda okwebaka ogenda okuzuukuka ne weeyira ku mazzi ate n'obanga talina kye wakoze n'oddayo mu mirimu Allah asuza akola saaviisi mu mubiri gwo n'okeesa enkya mulimu abo abalamu asaanidde okubeera nga yeebazibwa
الله تبارك وتعالى برفانا غنا كويتي ودبا الله توينا سمو وفي قطام لنا قو ناكو زنو وقولي كباب الصبر فنمروك وقرا كوين زبوا الله tulemba lemba no lugendo lwogera ku kugumikiriza okugumikiriza mu busiraamu bwaffe nsonga y'amaanyi nnyo esaanidde okubeera nga buli mukkiriza abeera nga ajettanira okubeera nga afuna obubonero n'okusaasira kwa Allahu tabaraka wa ta'ala eri mukama we babu sabu teri yateetaaga kubeera nga ajjukizibwa omulyango gw'obugumiikiriza kubanga bye tuyitamu bingi oyinza okubeera nga olyawo naye nga by'olya si byebyo by'oyagala naye n'ogumiikiriza n'obirya kubanga by'obinako obusobozi Allah byakuwadde so ng'ebisinga ku ebyo bye wandyeko mbyobiraba n'okulembeza obugumiikiriza Allahu tabaraka wa ta'ala akutegekedde empeera nga nnene olw'obugumiikiriza bw'onaabaolaze ensonga efaanaganako bw'etyo Allahu tabaraka wa ta'ala atutegeeza muteeka erimu mu Qur'ani ey'ekitiibwa eyaleetebwa ng'ezze kutulambika ku ekyo ekituufu tukigoberere neetulabula ku kikyamu tukyewale nga banaatambulira mu buufu obwo bebagenda okusinkana Allahu tabaraka wa ta'ala nga basiimu saba Allah tuteeke mubo Allahumma amin. Atugamba muteeka lino mu suratu lbaqara aya ya 153 tugenda okutandikira biidhnillah agamba a'udhu billahi min ashaitani rrajim يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين متكير يا الله تبارك وتعالى أتجي زنات قام بانتي يا أيها الذين آمنوا أبانجي موابكي yakola abakkiriza muteeka lino n'abayita abakkiriza alina kyabagamba basuubirwa kubeera nga bayitaba buli amanyi nti oli mukkiriza olina kubeera osuubirwa kubeera ng'oyitaba waliwo amawulire agakuleeteddwa oba ge bakuleetedde obeere ng'ogawuliriza ya ayuha allazina amanu abange mmwe abakkiriza ekyo nno nga kyengera Allahu tabaraka wa ta'ala ekituwa eno muffe ng'abasiraamu bangi bakikaayanira nabo beeyita abakkiriza wallahi nga tewali yabakakasaako bukkiriza obwo lwa nsonga nti bye bakola tebiraga bukkiriza kigambo baakiwamba buli ddiini ekikaayanira beeyita abakkiriza naye omugaa nti ebakuyitirawo omukkiriza ayinza okuvwawo naye gwe ng'omusiraamu weesiimye mu kitabo kyo ekikulembeddemu osoma eddiini yo ekikumulisiza wuwa gy'olaga kirimu ekigambo ekyo nga kiri kya lwatu kitegeerekeka nga bakukoola ng'omukkiriza nga bakugamba nti ya ayuha allazina amanu abange mmwe abanakkiririza mu mateeka ga Allah abange mmwe abawulize abange mmwe abagambwako ne mukola ki ne mweddako nga babagambyeko be bakoolwa essaawa eno amakulu be bakkiriza istainu bisaburi wassalah Allahu tabaraka wa ta'ala agenda mu maaso n'atugamba istainu bisaburi wassalah abanga obuyambi okuva eri Allahu tabaraka wa ta'ala mubeerenga mu busaba naye nga muyita mu kubeera nga musaala n'obugumiikiriza tubeerenga tugumiikiriza ate tubeerenga tuyimirizaawo essala bwe tuba tuyita okubeera nga twegayirira Allahu tabaraka wa ta'ala abeerenga akola ku nsonga zaffe tumulaajanire
tumuwanjagire tumusabe wakati mukubera nga tugumikiriza nokubera nga tuyimiriza weswala baduba Allah tabaraka taala anabera nga ayita bidde mubakiriza nga takola bino ajja kubera ayita bidde mukifeji kyamu kubaba kowodde bakiriza abakiriza babagamba kyoluvannyuma lw'okuyita bakwabwe kubera nti bekwata ku kibayita aswabu obugumiikiriza mu buli nsonga yonna bugumiikiriza tebuyina nsalo nti bukoma wano wabula kubeera nga tugumiikiriza ebbanga lyonna nga wetwongera okusaba Allahu tabaraka wa taala wakati mukubeera ntuyimirizaawo eswala Allahu tabaraka wa taala abeere ng'akola ku nsonga zaffe wesigamire obwaffe tuwesigamire eri Allahu tabaraka wa taala wakati mukubanga tuli bagumiikiriza era nga tukubiriza bannaffe bugumiikiriza ate tetulaga jjalire essala anaayitabira mubakkiriza Allahu tabaraka wa taala bakowodde naye naabeera ng'alaga jjalidde ensonga y'obugumiikiriza buli kaseera awoza lwaki nze buli kaseera awoza ekibi kigwana wala neerabira nti neewala waliyo abawangaalirayo buli kaseera n'agamba nti era buli kimu kituuka ku nze ajja kuba asubiddwa okubeeramu abo abakowoddwa abagumiikiriza Allahu tabaraka wa taala beyenyumiririzamu beyabadde ng'akowola bw'aba yayitabye yayitabye naye nga yayitabidde mu kifo ekikyamu oluvannyuma lw'okukowolebwa kwa Allahu tabaraka wa taala Allahu tabaraka wa taala akowodde bakkiriza n'abalambika butya bwe banditambudde batuuke wali okusiima kwe olunaku olw'enkya tugambye nti ya ayuha allazina amanu abange mmwe abakkiriza ndina kye mbagamba abange mmwe abanaagambwako ne mweddako be mmwe abakkiriza istainu bissaburi wassala obuyambi okuva eri Allahu tabaraka wa taala mubumusabe naye nga muyita mu bugumiikiriza wassala n'okubeera nga musaala agenda mu maaso n'abeera nga atugamba wakati mukubeera nga tukoona ku swala baddu ba Allahu tabaraka wa taala essala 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 buli omu amanyi obunafu bwe ku swala buli omu amanyi okumanya kwe ku swala atugamba nti sallu kama ra'aytumuni usalli musaale nga bwe mulabye ensaala ne baddu ba Allah essala boddire eswala yo n'ogigeraageranya n'eswala y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam eyimiridde etya kuba yakugambye saala nga bw'olabye ensaala kituufu aliwo essaawa eno tewamulabako ne bamashayikhi batunnyonnyodde eswala yandibadde etya buli omu weepime epimemu eswala yo eri etya ogigeraageranya n'ey'omubaka bakwatagana bwe baba tebakwatagana obudde okyabulina gwakyali omulamu okubeera nga otereeza esswala yo obudde tebunnakukeerera ja kwesanga obudde ffe tukyabukeesa bakyali abalamu naye wali olwebujja okukyanga butukeeredde bajja kuba beesiimye abalongoosa esswala zaabwe era nga beesiimye abenywereza ku bugumiikiriza nga Allah kwabasanze saba Allahu tabaraka wa taala ebyengeri ebyabituwe wamu n'abantu baffe ne bakadde baffe n'abaana baffe ne bamasheekhe baffe na buli musilaamu yenna saba Allahu tabaraka wa taala akimuwa ekyengeri ekyo nga n'atannasiramu kati tumulese mabega saba Allah muwe hidaya atwegatteko mu bukkiriza agenda mu maaso Allahu tabaraka wa taala n'atunyonnyola n'atugamba nti inna allaha maa assabirin atunyonnyola Allahu tabaraka wa taala atugamba nti mazima ddala ye Allahu tabaraka wa taala maa assabirin ali wamu n'abo abagumiikiriza baduba Allahu tabaraka wa taala baliraanyisiza obugumiikiriza n'esswala ng'esswala kituufu nnyo okubeeranga okugiyimirizaawo mulimu obugumiikiriza n'ogumiikiriza amazzi g'okumakya
neweewaayo okubanga okeera mu masijidi nobeera ngaosaala bakugambye nti eswala rakaatani era akabbirizosaala kabula alfajiri nga tonasaala subuhi khayrun min addunya wama fiiha nungi nnyo obulungi obuzirimu businga obulungi obuli mu nsi eno naki n'ebigirimu byonna kitegeeza ki baddu ba allah n'ogumiikiriza neweerekereza otulo akabugumu k'okumakyako ngawabayo empewo nnyingi eyetaaga okumala okunaaba n'ogaa nti aa ebikuntaka mbiwummuze kaŋŋende naabe mu kiyigo bwe mmaliriza okunaaba nfune wuzu ŋŋende mmale okusaalayo laka bbiri nga tetunnasaala salaat alfajiri oba salaat asubuhi neweerekereza kwerekereza baddu ba allahu tabaraka wataala otujja okutuuka ku buwanguzi allahu tabaraka wataala bw'atulaganyisa eswala neetuuka ng'oli bbize mu mirimu n'ogaa nti aa nebankubadde bakasitoma bakyajja kanzigalewo mala okugenda okugyawo ebbanja lya allah mala okugenda okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwange ng'omuntu omulamu ne batuuka bannaffe batannatwegattako mu busiraamu okutwenyumiririzaamu ne bagamba nti aa mwataawo mwatuleka olw'ensonga muddiŋŋana mukama katonda wammwe emirundi etaano olunaku ekyensonga ne bawanika nti awo mwatuleka mulaze obuwulize eri mukama wammwe mulaze obugonvu eri katonda wammwe ne batuuka okukkaanya nti awo abasiraamu baatusinga lwakuba mwana adamu agenda okumanya ekyengera kye turafu ni'ma ba'da zawaariha sheikh ombwe yatusomeseza nagamba nti omwana adamu ekyengera kimanye kimaze kumuvaako subhanallah alina obusiraamu alaba nga tabuzitoya ate atannabuyingira bwenyumiririzaamu nagamba kino mwatusinga kino mwatusinga kino abasiraamu baatusinga n'osanga atali musiraamu amenya obulungi bw'obusiraamu n'amenya kino nakiri nakiri omusiraamu alina ekirabo eky'obusiraamu n'abeera nga akinyooma alaba talina kyalina alaba nga eddiini yamukotoggera alaba nga eddiini emunyigiriza subhanallah ne tutuuka ku ddaala ne bagamba omwana adamu mukadde waabwe nga yafa nebagamba nti maali yaabwe mugenda gigabana mu busiraamu oba mugabana ku byansi abawanisa emikono egisinza obungi ne baba nga bawagidde kyakugabana nga edduniya yeeramula qur'ani ne bagizingako ne bukyenkyanga beeyita basiraamu naye oluvannyuma lwakabanga allah ogenda mumugamba otya maa dhalika nga n'omugenzi yagamba emaali yange mugigabe mu shariya nakyongerezaako wallahi ne bukyenkya ng'abaana betuzaala batabukidde allah bagamba nti aa fe tetugenda kugabana maali yaffe muki mu shariya oba mu busiraamu fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun abo nno obugumiikiriza bubalemye aga nti faman baddalahu bada ma samiahu fainnama ithmuhu ala allazina yubaddiluna anaakyusa ekiraamo ky'omugenzi oluvannyuma lw'okukiwulira n'akitegeera akabalangula akanaava mu nsonga eyo kagenda kwolekera yennyini akulembeddemu okukyusa ekiraamo ky'omugenzi naye ate butya kwoyo ayingiridde qur'ani n'ayingirira ekiraamo ky'omugenzi kubeera nti ajjawo embeera eramulira mu shariya olw'okuba ayagala agabana ekingi fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun obugumiikiriza bumubuze saba allahu tabaraka wataala akatini koofunye allah akakuteeremu buteezi mukisa solema kubeera ng'okuba ekifuba ku mateeka ga allah tojja kuwangula lwaki tojja kuwangula kubanga siggwe osoose okukuba ekifuba ku ddiini ya allah bujja kukyenkya wallahi ng'oli minannadimin oli mubejjusa lwaki wakikola naye ng'akadde akeetonda tekakyaliwo allahu tabaraka wataala tumusaba atuwe ekyengera ky'obugumiikiriza agambye nti inna allaha maa assabirin allahu tabaraka wataala ali wamu nnyo n'abagumiikiriza
tagenda kwabulira mugumiikiriza. Leero oba enkya gwe yeekutte ku bugumiikiriza ogenda kuwangula, ate nga eyeekutte ku kitali ekyo, wallahi bugenda kucyeca ng'ali mu bantu abafaafaaganiddwa abagenda okwejjusa. Saba Allahu tabaraka wa ta'ala ateeke mu b'okwesiima, atukuumire ekyengera ky'obugumiikiriza, atukuumire ekyengera ky'essala wamu n'abantu baffe. Allahumma amin. Allahu tabaraka wa ta'ala agenda mu maaso n'abeera ng'atunnyonnyola, n'abeera ng'atugamba eri abo abakkiriza abeekutte ku mateeka ga Allah ne bafaayo okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abakkiriza. Agenda mu maaso n'atunnyonnyola mu suratul Baqara, n'agamba atya: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. الله تبارك وتعالى أتوني نوري يا بانتو أبيكو تكو بغمي كريزا نبيكو أتكو الصلاة نبيكو أروس أجل نبسان أمومبيري يو غبا نيويفو atugamba nti wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, abange temugambanga temwogeranga byemwogera liman yuqtalu fi sabilillah, eri abaana adamu abafiridde mu kkubo lya Allahu tabaraka wa ta'ala, bafiridde ku bugumiikiriza ne bagenda ne balwana mu kkubo lya Allah, tekifunika sawe n'okuganti owange zambalire tugende tutaase eddiini ya Allah, buli omu manyi ansa yo. Naye aba n'agumiikiriza ne bakikola, sinakindi ajali n'ebatuukako nga bali mu mbeera eyo ya kutaasa ddiini ya Allah, temubogerangako bino, bafuna era bino. Wala taqulu, temwogeranga ebigambo liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, ne musuubira nti abo be mulaba bagenzi ne bagumiikiriza beeweeyo kubeera nti bataase eddiini ya Allah, ne babeeranga ajali ebatuukirako eyo, temubogerangako bino nti bafu. Yagamba temubogerangako nti abo bafu. Lwaki abo tebaba bafu? Allah atunnyonnyola, bal ahyaun, abo nno bw'oba onoonya abalamu abalina obulamu obwa ddala beebo, tebaafa nga bwe musuubira newankubadde mulaba mwabaziika. Agambye nti bal wabula ahyaun, abantu abo balamu. Bononya abalamu toyita ku bantu abo abafiiridde mu kkubo lya Allahu tabaraka wa ta'ala, bafudde mu birowoozo byammwe naye bo nga bo Allahu tabaraka wa ta'ala agambye nti abo tebaba bafu, bal ahyaun, abo be balamu abalina obulamu obutuufu obwa ddala. Walakin la tashurun, naye mwanattu okukibategeeza abasinga temuyinza kukitegeera. Oyinza obutakitegeera nti ate abo be balamu abafiiridde mu kutaasa eddiini ya Allahu tabaraka wataala, bagumiikiriza ne babeera nga beenyigira mu kutaasa eddiini ya Allah. Allahu tabaraka wataala agenda mu maaso n'abeera ng'atunnyonnyola, n'agamba nti walanabluwannakum bishaiin, etteeka eriddako litugamba walanabluwannakum bishaiin, tugenda diyita mu mangu olw'okuba nti twali nnyonnyolako. Walanabluwannakum bishaiin min alkhawfi waljuu'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat wabashiri ssabirin. Allahu akbar, agambye nti walanabluwannakum, tugenda kubagezesa, tugenda leetawo ebigezo bakugambe wano waliwo okutaasa eddiini ya Allah, kyetaagisa kukwatako mu nsawo eddiini ya Allah etaasibwe naye nga sente ozirina. Allahu tabaraka wataala akutunuulire, walanabluwannakum, tugenda kubagezesa n'ebigezo ebyenjawulo tulabe muneeyisa mutya, munaagumiikiriza bishaiin, nga tukozesa bino wammanga ebimu ku byo. Min alkhawfin, mujja kubaamu kigambo kutya, bukyenkya ng'awasa atya ne gwe bawasa atya, bonna beekengeragana kyokka nga bafumbo. Allahu akbar, kyandibadde tekisuubirwa. Agenda okuwasa atya ne gwe agenda okuwasa naye atya, n'abeewa omusajja
Batya, jibage ndo kula chi? Okutuwa longu. Okuwasa. Allah akbar. Nabe uo mchala wakendo kufumbiru enu na uba kula chi? Batya. Wakati hao wachu wajudu okutia. Abba. Wajudu okutia mungeri yeze inja ulo. Subhanallah. Wa watali kutia. Weo gira kukutia, weo unyantibuli wa mwali uo kutia. Atundeko wewa somera atia. Akalimu kewa inzo kagawa. Buli omu atia. Esa wena abana damu bali mkutia. Abana baze yu atia kusomero. Ajudo kutia. Batunula munsa wu. Naba izi. Nefizi zawa. Au na uwa kutia. Abafe, ngenda kubajja mu somero liri badde mu lino obambalekayo kuliri sina kindi bagenda kufuna kusomere deno kusinga lye babadde mu bwe mutwale eno kiri kitya ate bwe mutwale eno kiri kitya hatta mwanadamu atuka nokutya omwana wange we namutwala mu somero lye dini tabone bone ate no baseka bamuga mwana musomese ku dini aona uwa aliwo kutya abuteekewa. Allahu akbar. Sawa Allah tusasiri. Amin ya Rabbi. Agambye nti nno ngenda kugezesa abaana Adamu mu bimbye ngendo bagezesa nabyo al khawf okubeera nga bakola ki bawangalira mu kutya wal ju'i n'enjala wa naqsi min al amwali nkendeeze ne mbye nfuna omwana abadde mu somero lye bbeeyi kuluna agende mu somero nga lya wansi okusinga lya badde wa naqsi min al amwali akasente ke kakende de Allah ya chirimu tunyikiro kubera nga tumusaba abinga tutereleze embera agambye nti yakendeza ne mbye nfuna byabwe wa thamarat ne byo kulye ebibala berenga mbikendeza nagamba ndi abana atukibwa kembera eyo ne bakola batya wabashiri sabirin abakiriza bawa maulire nga gasanyu abakiriza abanagumikiriza bawa maulire nga gachi nga gasanyu abanaita mbigezo nga byetukonyeko nebibifanana ne babiita munga balazo obugumikiriza abo wabashiri sabirin bawa maulire nga gasanyu lwachi alladhina idha asabatuhum musiba abakiriza abaina okuwebwa maulire agesanyu ne balago obugumikiriza abwabwe bebo alladhina idha asabatuhum musiba bubatu kibwako ebigezo nga bitwogeddeko nebibifanana qalu bawulirwa mu ekigambo kimu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fekenyini tuli ba Allahu tabaraka wa ta'ala wa inna ilayhi raji'un eri Allah bujja kuchenja ngaje tu